nga tutandika programu yaffe y'olunaku olwaleero tugenda kuba nga tutandikira mu nsonga z'eggwanga erya India era tujja kgenda munda mu bisenge by'amakolero ag'entalo tusobole okuba nga twekkeneenyeza ddala kiki ekiri munda mu ggwanga lino eriyitiddwa eggwanga erya India era nga naggamba ggwanga ddene nga we tuzze tuligoberera era nga mu India boogera ennimi 447 mu ggwanga lino erya India lirina ebibiina bingi bye liri mu kibiina ekya World Trade Organization UN ekibiina ekya BRICS kye naggambye ekyalina ekigendererwa ekyokusuula World Bank ekiyitibwa BRICS ekirimu Brazil, Russia, India, China ne South Africa bali mu Shanghai Cooperation Organization bali mu G4 Nations bali mu Group of 5 bali mu G8+5 G20 ne Commonwealth of Nations bibiina bingi bye balimu era nga gavumenti yaabwe etambulira ku kye tuyita Federal Parliamentary Constitutional Republic era ng'eggwanga lino pulezidenti waabwe Ram Nath Kovind naye ng'abanga wa mikolo taba na buyinza buddukanya nnyo ggwanga. India is an economic country lya byabusuubuzi nnyo kyova olaba akulembera bizinesi za gavumenti yabanga omukulembeze era Prime Minister Narendra Modi, Vice President ye Viakai Naidu, Chief Justice ye Sherandi Avindi Dobde mu ggwanga lino erimanyikiddwa nga eggwanga erya India eggwanga eddene okukamala era we tutunuulira GDP yaabwe ya kifo kya kusatu nga tuba tubala ku PPP ng'ekwata trillions 12 n'obuwumbi 363 obwa ddoola kitegeeza ebeekwata kifo kya kusatu mu ggwanga lino erimanyikiddwa ng'erya India okwetooloolera ddala nga tuli munda mu ggwanga erya India saagala kulya budde ebyafaayo ebisinga twavaayo ne tubisoma ne tusoma engeri gye bayisaamu abantu baffe abaddugavu okuggyako tulina okumanya ku empires ezaaliyo ezafugangayo ez'abasajja abo abaddugavu era abayindi abamu be mulaba abaddugavu be bayita ba Dravidian abasosolwa bali abayindi abeeru era eri ewaabwe babayita ba Dalit naye tusoma ku empire ng'eza Gupta mwawuliranga Gupta family ekoze ddiiru mu South Africa bagobesezza Zuma n'agamba yali etandikibwawo abasajja abaali abaddugavu nga basooka era nga Chandra Gupta asooka gwe bayita Ashoka the first yasooka ogitandikawo mwaka gwa 543 era ne tulabanga abasajja abaddako muli Chandra Gupta asooka ne mubamu Samudra Gupta owokubiri ne Vikramaditya obadde Chandra Gupta omulala abasajja nga Kalidasa abakyasinza okuwandiika ebigambo ebitontome nga bogamba nti ono yasinza owandiika ebitabo ne bikwata ku bitontome poetry abasajja abaddugavu mu byafaayo ebyo byonna bye batambulirako abakola Indus Valley civilization ey'abaddugavu abasooka mu India Kaladisa poet musufu nnyo kamala era nga tulaba ebiwandiiko byabwe ebyogera ku nsonga ez'abaparashikashi Muhuna Karatashi n'ekika ekiyitibwa Oxus Valley wamu ne Indus Valley nti abaddugavu buli bagenda nga bakolanga civilization ewali emigga n'ebikko ku mugga guli omuli Indus Valley oba Oxus Valley ewali emigga egy'enjawulo mu ggwanga eriyitiddwa erya India omugga Ganges mu masekati gaago bye bayita Ganges ebifo nga Kachina Prama nga olaba bakola Nile Valley civilization bajjanga bazizimba mu bifo ebyo ebyebikko naye this time
katusoke tutuukeko mu nkola tulabe mu biseera bino nga gavumenti eziriwo nga gavumenti eziriwo mu ggwanga erya India zitambulira ku nkola y'abasajja beeruyeru abo babeera eri mu New Delhi Hill ne bafuga eno mu Mumbai gy'osanga abaddugavu ennyo kamala gy'osanga abaddugavu ennyo kamala naye ng'ate bw'otunuulira mu military organizations zaabwe kuva ebiseera ebyedda nti batoozi zaabwe okuviira ddala ne mu Mauryan Empire nga Gupta aleese kye tuyita innovation eza warfare ennwana ennuŋŋamu ey'abalwanyi mu India. He was a black man era ye yaleeta okozesa abakubi b'obusaale nga bajjanga kavalare nga bayamba buyambi na kavalare gaba majje gaddira ku mbalaasi mu ntalo z'edda abasokkayo ba foot soldiers we baba balwana ab'ebitala abalina amafumu abalina zisepta n'engabo we baba balwana omulaba concentrating ku bana ab'ebigere abasoose omulumba kati gali ag'embalaasi gaba gasigaddeyo eri emabbali ku nsozi eri ewalala emabbali kati gajja bano bwe bali mu kkuba ba opponent baconcentratinze ku ono gwe balabye nti eyazze ku battlefield kati okavalare ejja esweepinga busweepings baba bakubi ba busaale baba bakubi ba bitala bajja bafinishinga kuba bava mabega na mu sides ezo kwegamba eba surprise attack era mu nnusu zaabwe kwe kulaga abasajja bano abaddugavu mu nnusu emu eya zaabu ennusu emu ya grams 8 eriko Chandra Gupta owokusatu ng'ali mu kuchampioninga embalaasi ng'akuba n'akasale. It's one of the coins ze batereko kamala era nga mu epic poem oba mu bitontome eyitibwa Rughuvamusa bawandiika ku nsonga eyo era Kalidasa ng'ategeeza tactics ez'entalo bano abasajja ze baazannyanga baviyaanya baani military tactics ez'amaanyi great strategists. Kanto owokutaano ayogerwako mu eyitibwa Raghuvamusa kwogera ku gye eryakuba kavalare yali ey'amaanyi ey'abahani okuva mu China n'abapasha abayitibwa Yavana babakubakuba ddasi gwe gusoose nga bakuba abantu okuva mu China n'ewalala era today okuvaayo ne tutandika okwekenneenya bani abatudde okustrategizinga embeera nga gyo we twagirese ani aliwaawo mu mbeera y'okustrategizinga mu kulwana kuno okugenda okubaawo oba kwe tusuubira oba kukanga baana agenda mu maaso ku front line wali mu ggwanga erya India. Kati nno bali abasajja abakulembera amagye abasufu mu ggwanga erya India abamu akuva mu legitimenti ez'abasajja abaddugavu bamaze dda okufuna position ennungi okukamala ebifo era nga wano bamaze dda okubawa defense systems zikuba nnyonyi naye ng'oziteeka ku kibegabega zikolebwa mu ggwanga erya Russia baziyita Igla eya defense systems bamaze dda okugenda ku nsozi ku ntikko z'ensozi waggulu nti helicopter zigenda okujja bano baba bazeetegekedde ddala bali ku height on the crucial height waggulu ku kakunnumbo nti kati helicopter egenda okujja nga balinga abali ku mulongooti nga bagira babulabi nga bakuba bukubi era nga wano bagala kuwanula helicopter za China ewamu n'ennyonyi ezisobola okuviolatinga airspace yaabwe bamaze dda okubateekawo era wano ekikolwa kya kukuba helicopter z'Abachina ezisobola okusaalimbira mu bitundu ebya line of actual control mu bitundu bya buvanjuba mu Ladakh era ng'amagye gano gamaze dda okuzifuna shoulder fire oba shoulder fired air defense missile nga bafunye n'obusozi obuli waggulu nja kutegeeza zikola zitya era nga tulaba bamaze dda okufuna position ennungi manyi mu kukuba helicopter zino olina okuba ne strategy nti ababuusi ba helicopter ez'amagye zireeta sound oba eddoboozi
engeri gye zijja zitokota kati we baba bazivuga bazireetera mu bikko nga ku nsozi eno emabbalibbali nti emiti gibeere nga gikola nga sound proof gibeere nga gye gisika eddoboozi ly'helikopita gyabuzobinge emiti gibeere nga gyabuzobinga kubanga mubaamu emiti emikalu emiti nga boolaba embaawo we ziteekebwa mu masitudiyo agamu ne bateekako ebigonda kati bino ebiba bigudde wansi ebikoola biba bikola nga ekintu oba ebi absorbinga sound biba bad conductors of sound eddoboozi teritambula nnyo lisigala limiriddwa omwo era nga boolaba nti oli bwawogana ku mazzi lina engeri oluusi ate gye litambula naye mu kibira lina bwe libulirabuliramu masekati awo kati helikopita zino bazireeta ku nsozi kubanga mu bikko by'ensozi kubaako ebibira kati helikopita ejja temugitegedde kati abakubi bastrategist abalungi oswamira ku lusozi waggulu era wano abakulu gye bamaze okwepositioninga era nga balina defense systems zino bazikozesa ab'amagye g'oku ttaka n'aba air force kukuba jet fighters oba fighter jet we zijja nga nazo zize ezo ennyonyi enkubi zifaita zizijjayo zino zi igla ewamu n'okuba zicopa kasita zisemberera mu magye india we deployinza abasirikale baabwe oba ebyokulwanisa byabwe just in case oli kasita asalimba nti nzize kuyingira munda kukolayo surveillance nga tafunye lukusa ajja kuba afunamu obuzibu era saidi ya india eyongedde okuteekawo obukesi surveillance era nga balese drone endala bamaze n'okuteekawo ladder systems endala bongeddewo surface to air missile systems some missile eziva ku ttaka ku surface nga zikuba buli kiri mu bbanga drone helicopter rocket nyonyi zonna ku trackinga air movements ez'ennyonyi z'abasajja bano ab'eggwanga erya china ate obwabawo surface to air missile system yeekulaga nga zikyalina mu range nti kirabika waliwo ayagala okuapproachinga area zaffe kitegeeza wano ne mubeera nga muli ku combat ready ne mubeera nga muli ku steady progress kulinda kukuba bukubi ekinaaba kizze era newankubadde nga gye bali eno waliyo build up ebyamagye mu east radaka mulimu ebifo nga ebya Gwalwan Valley n'okupatrollinga point ey'14 amagye ga india galabye nga chopa z'eggwanga erya china nga zigezaako okuyingira munda mu matwale gaabwe gye ba deployinze ebyokulwanisa ebimu ewamu ne wali amagye ge batadde ku bulindaala helikopita zibadde zijja bagenda ozeekanga nga ziringa ezinaatera obatuukako ne ziddayo etegeezaawo ziba zikoze reconnaissance ziba zimaze okubalaba abaliko mu kibuga e Kampala mu biseera by'obululu mukimanyi eyo helikopita gye bayisaawo eyo ey'ekitaala eyo ebeera ekuba eyo lwakuba eya uganda eba ya propaganda kutiisatiisa abantu naye ezo ziba zitrackinga ekyo ekitaala kiba kitrackinga weapons byakulwanisa webiri balaba wano waliwo mundu kikaaki za kaliba ki za barrel ki bunene ki kiba kiripotinga in real time mu budde obutuufu kamera eyo eba esika n'esindika eri abasindise oba abali in command abasindise ennyonyi gyegenda kati nezi drone zisobola okukola ensonga bwetyo era ku mbeera eyo ne bagamba abasirikale omanye ekiriwo soke tubawe ezo baziyita 9K38 igla era nga nato reporting name yaze ziyita SA-18 glouse. These are man-pad infrared homing surface to air missile. Ziba sam surface to air missile wabula ziba za man-pad infrared homing ekitegeeza ebanga omusajja oba omuntu yenna yasobola ogikozesa n'abeera ng'agiteeka ku kibegabega era ebiseera ebimu bamanyi ziyita SA-16 gimlet oba grinch ago gonna amannya code name it's a man pad. Bwe tugamba man pad tutegeeza man portable air defense systems era nga tuzirabyeko mu operation nyingi nga zikuba tuzirabyeko mu operation nyingi nga zikuba emu yokka eba egenza okuba eba ina kilograms 10 ze pounds 24
kasitebanga ekuba wohedi yayo ezitowa kilogramu emu zitambulira ku kye tuyita solid fuel rocket motor yegiddusa era bweba egenda mu range ya kilometers 5 ze miles 3 kilometers 5 gyekuba kati helicopter weba mu bbanga kilometers 5 baba bagijjayo ba fighter jet baba bagijjayo wetandikira era ng'obuwanvu obwewala ennyo bwekuba ziba kilometers 6 wabula flight ceiling yayo okwambuka ogenda okutuuka ku ntikko nti kati wano eri red acuze okola target accusation etandikira ku meters oba kilometers 3 edduka match oba edduka speed ya emu n'obutundu 9 ye match number nagamba speed z'ebyokulwanisa bino ennyonyi tuzibala mu match number we tuba tuli mu by'omu bbanga ebyokumazi tubala ku knots ebyokutaka tubala kilometers ne meters kati tugamba edduka match emu n'obutundu 9 ekitegeeza edduka meters 5-7 buli second ekitegeeza kwata ebisawe by'omupiira 5 kumpi ebisawe by'omupiira 6 biyimirize mu line emu buli second emu eba ekimazeeko eba ebimazeeko ebisawe nga 6 eba edduka kubanga ekozesa dual wave band infrared oba gye bayita S version twazirabako nyonyi z'Abamerika zakubwako nyonyi ng'eya A10 Thunderbolt yakubwa mu Operation Desert Storm nga 15 ogw'okubiri 991 mu Iraq Saddam yasiwanulayo India yo yennyini in fact wetwekenneenya aba India abo bamanyi ozikozesa era okuzijjayo balina expertise mu field yeyo okuva nga 28 ogw'omusanvu paka nga 2 ogw'omunaana mu 1992 amagye ga India gakola operation gye bayita operation Turishkul Shakati nga bali mu kuprotectinga bifo byabwe ebyokunsalosalo ebya Buhadra mu kifo ekitibwa Chulung mu biseera Abapakistan we basindika assault team ey'abakubye okuva mu Pakistan headed by SSS oba ISS abakesi Abapakistan abaddemu balinga ba Mossad nga first mu gw'omunaana 1992 helicopter za Pakistan zalumbanga nyingi nga ziwerako 20 ne bazikasukira ezo ziiga miso okuva mu basajja ba India baziwanula ne bakuwanula helicopter eziwerera ddala 8 omulundi gumu era eyali commanding mu Pakistan gwe bayitanga Brigadier Masood Navid Anwali ono yalina PPA number ya 101117 ye yali 10 force commander owa northern areas n'amagye gonna agaali gamuwerekedde agali mwezo helicopter zakubwa gonna bagasuula ku ttaka era Pakistan nefuna loss ey'amaanyi okukamala okuva olwo Pakistan teddanga musindika helicopter zaayo mu ggwanga erya India okuva kweyo operation Turishkul Shakat India nga ya tabu ezikozesanga okuwanulayo zibuuze bomba z'Abangereza gye bayita Panavia Tornado ya Royal Air Force bagikubira mu Iraq mu operation gun bagita operation Grand Bay mu Gulf War nga 17 January 1991 ne bagijjayo era nga crew mwalimu Flight Lieutenant J.G. Peters ne A.J. Jones bonna bakwatibwa ne batwalibwa nga ba prisoners of war ne batakomaawo America ne sindika F-16 ne bazikuba pilot ne babakwata ne basindika SC-130 ne ba 130 eba Hercules eba esitula majje eyo nayo nekubwa mu nkola y'emu zibadde nga zijja zikuba bwe tuzimanye nnyo eyo miso yayita wano ku kisawe ky'Entebbe Uganda Igla E oba Igla 1E miso yaleetebwa n'eyitibwa mu Uganda mu 1994 ne bakuba ennyonyi eyalimu President Habyarimana ne President wa Burundi okutandikawo enkola ya Rwanda genocide. Meja Kayumba gwe bagiwa yayitira wano mu Uganda Entebbe neyita Mbalala miso nekka tuzimanyiza tabu nnyo ewanulangayo ennyonyi beye mukulembeze w'e Rwanda Habyarimana ne tuziraba mu Chenapa mu Ecuador mu Bosnia mu Operation Deliberate Force mu Chechnya mu Chechnya bawanulayo zi MI26
Karaka ez'Abarasha bazikuba bubi mu Libya twaziraba nga nazo zikozesebwa so kasita owulira nti abasajja baziggyeyo tezisubwa kasita abanga omukubi musufu ategeera ekyokukola kubanga zirina engeri gye zigenda nga zigoberera zitrakinga era nazo zimanyi okugoberera okututuma kw'ennyonyi n'omukka ogwo zigenda zisensinga n'ebbugumu kubanga nkugambye zitambula ku kye tuyita dual waveband infrared kati zigenda zigoberera helikopita eyo weduumira amataala geetaago n'ebbugumu eriba nga ligivaamu kati baba basobola ogiwanula kati ne bw'ogireeta otya baba bagenda kuba nga bagikuba missiles by the way sina kwerabira nti baali bagenda zikubisa Air Force One enyonyi Air Force One nga 12 ogw'omunaana 2023 waliwo operation gye bayita sting operation yaliko operation masekati g'Abamerika Abangereza n'Abarasha intelligences zaabwe kati gwe bayita Hamant Rakani ono mutunze mu Ngereza yali intercepted era yali aleese gye bayita Eagle missile mu ggwanga lya United States of America. Russia n'ekitegeera Bungereza n'ekitegeera ne bategeeza n'Amerika ne bakola operation Hamant Rakani ne bamulya yali amaze okutegeka ng'afunye bulungi position ng'agenda kuwanula Air Force One ng'esituka ku Air Force Base oba Anderson Air Force Base enyonyi ya President wa America kwebeera yali amaze ng'agenda gisekula baali bamaze zireeta 50 aba FSB oba Federal Security Bureau mu Russia ekola nga FBI eri ewaabwe Federal Security Bureau luba luzungu bewaabwe bagita Federienia Shujeba Bozenopasti ya detecting abaddiira bano bazingiza ne baziyisa mu New Jersey, New York abasajja abazibu ba Muhaddin Muhammad Jamid Yehundu Abraham nga Mungereza yagireese era Air Force One yali tejja kuwona kuba ziwanulayo eta kuba Air Force One defense capabilities zaayo ezikola etuuse mu height empamvu eya waggulu wesobola okuteekayo caps defensive caps nezisobola okubanga counter measures ezikwasaganya miso zino ne bweba esituka ng'egenda bugenzi ogikuba teba na defense mechanism era jet zino zijjukira zisooka nezigirinda n'esituka olumala osituka teziva zo ku Anderson Air Force Base eyo zo ziva ku base ndala nezijja nezigyegattako wanesooka situka ne helicopter zikola sita nezivaako kati ziri jet nezijja nezigyegattirako mutaka lya Amerika ng'emaze otuuka ku altitude ya waggulu futi ng'omutwalo ne balyoka bazige kati awo yali ejja kukubwa emiso ze twogerako miso si nyangu era wano amagye g'eggwanga erya China helicopter zaabwe balina okwegendereza by any means singa bagezaako okuyingira nkugambye bakubiza Pakistan bubi nnyo Pakistan teddangamu kuzireeta kati China bazibateereddewo ezo Sam era amagye ga India Air Force ne ga deployinga ennyonyi ekika ekya Su-30MK1 ne baziteekawo okusobola okuba nga bagoba fighter jets ez'abasajja abo Abachina okuyingira mu bitundu ebya Eastern Ladakh. Nkugambye obunkenke bwabwe buli wano bungi nnyo bukyagendera ddala mu maaso. Abasajja balaga wano military muscle, abasajja balaga ebyokulwanisa, abasajja bayiwawo n'ogamba kiki kino era bw'otunuulira zino zi SU oba Sukhoi 30MK1 abanato bagita Franka H reporting code. It's a twin jet multi-role air superiority fighter. Bwetugamba twin jet multi-role air supreme oba air superiority fighter jet eba ekubyamu emirundi ebiri erwana ekuba ennyonyi zinnaayo ekuba bomu wansi ekola manumba zonna
Barasha bagizimba ya Sukhoi naye ne baddamu ne bagizimba ne license n'abasajja abayindi mu company eyitibwa Hindustan Aeronautics Limited okuzimbira Air Force ey'eggwanga erya India. Era mu kuzizimba India okuzizimba buli emu kowa piece ya bukadde 5 kowa piece obukadde 5 n'obukadde 5 obwa dola. So Nnyonyi nsufu nnyo bw'ogezaako gyekenneenya ebikolwa byayo byerina engeri gye performinga tuzita performance envelopes engeri gyesobola okuba ng'ekolamu mu bwengulaawo. Nnyonyi nsufu erina multifunctional avionics weba etambula era nga bw'ogyekenneenya mu nkola zaayo ze zimu ku nnyonyi eziri modern. Erina airborne early warning and control gye tuyita EAWC. Ewoningibwawo emabega nti omanyi waliwo ekijja muganda wange ali munda ne weebeera nga weetegeka kubanga n'obeera ng'okwasaganya ladazo. Erina onboard computers, erina electronic warfare systems era ekitegeeza awo ekola kye bayita BrahMos cruise missile ekasuka cruise missile n'esula bomu neba nga ekola ebyenjawulo active electronic scanning arrays ezirina eza lada X-band. Era webeera mu bbanga esobola okukola we call it the Patchwork bakita Patchwork Cobra oba Pugachev's Cobra. Webagamba Pugachev's Cobra nga bw'olaba enswera musoto gwa Cobra nti gusobola oteeka omutwe buli sayidi yonna nti yeewama ng'eri mu kifo kimu yeewama nedda emabega nedda mu maaso n'egenda webanga eri ku kye bayita angle of attack olw'okuba nga enkola yaayo yanjawulo. Ekyo kye bayita thrust vectoring okutambulira ku angle zonna. Ennyonyi y'amagye ng'ekola maneuvers ziba nnyonyi nsufu era mu kusiba ne kasawa katini erandingirako kubanga eba erina container gye bayita ya break parachute eta kiparachute emabega ne kisika empewo nga nayo bwesiba osobola okuba nga tetomera kwonoona biri ku kisaawo okwo yeetagisiza byonna. Nnyonyi nsufu nnyo era weba egoba egenda mu range 13 n'amafuta gaayo. Ekitegeeza ki enshwalinga eba range 13 essaawa 3 n'eddakiika 72 ng'eri ku combat mission. Awo kati eya refueling system ejongerayo duration endala ya ssaawa 10 n'ejongerayo range ya kilometers 8 eba etambudde distance mpanvu. Etegeeza webe cruisingira ku height ya kilometers 13 okuva ku ttaka. Kati ladder cross sections eza pod ladder oba kye tuyita head up display zaayo ziwa ali mu nnyonyi eyo okutrackinga targets 14 omulundi gumu 14 targets omulundi gumu. Kati 14 targets omulundi gumu aba akubako nnyanya buli wanyiga target nnyanya azikuba. Kati ate engeri gyeyanguwa it has what we call the spectre jaguar. Spectre jaguar kitegeeza eba ekuwadde kye bayita phased conjugated hydrographic displays ezikuwa nga bw'olaba emmotoka ez'empaka ezidduka ennyo nti etuuka endabirwamu n'egaziya oluguudo. Kati gwe n'olaba ng'oluguudo lunene naye buno obwaffe olaba akaguudo kafunze. Kati eno buli wonyiga bw'oti ekulaga miso ng'ezigenda mu slow motion naye nga zikuba ye kati akwatako bukwasi bw'ati miso ne ziba nga zizikuba mu budde obw'amangu ennyo okamala. Era etrackinga enemy waayo mu search range ng'ali kilometers 200 kilometers oli Kigali eri eno nga bakutadde in fact Kampala bakutadde dda mu range ne bw'ogenda otya baba bakutrackinze bemaze okutrackinga bazitaddewo dda. Lwaki? Bali mu kwekenneenya China ku besi zaabwe barracks ze bazimbye mu Hotan, mu Gunsan, mu Kashiga, mu Homping, mu Dongkang Zong, mu Linzi, mu Pangat. Ezo zonna eya base China ezizimbe mu bitundu ebya Zhejiang ne Tibet
awo bonna bali mu kukolwa ebikolwa ebiri hyper oba bye tuyita highly active air force capability actions nga kiraga magye gaabwe ag'omu bbanga galina kyegeetegekera awo era nga bali mu upgradinga bases zino bazimbawo shelters oba ebizimbe ebigumu ddala runway bali mu kuzongera kubanga base weba n'ekisaawe wa runway emu ate nga mwetaaga ennyonyi okusituka ennyingi zino zinokukola vertical landing mulimu ezikola horizontal mulimu ennyonyi ezisituka nga yo teyeetaaga na runway nga zi jump harrier bwesituka banaye webeerandinga engeri gyenyigakaawo kati ezo zi jump harrier waliwo tulina okufuna eza vertical landing horizontal runaways bali mu kutereeza era nga bali mu kwongera na kuteekawo magye abasajja bano abachina nga balinga abagamba olutalo lujja kuyita mu bwengula okusingira ddala kubanga kati nagamba ebyokuleeta amagye g'okutaka mpozi abo basindikayo bambega ate kati bambega tukozesa drone kati opola abakola nnyo air defense system mbega obutamukwatirayo asajja bacunya bakukolako kye bayita waterboarding kyannaku nnyo kamala bakuyiwako amazzi bakusibyeko akawero ali abamerika bakwata embwa ne bazikuliisa ebisiyaga vaayo n'oyogera kuba oba tobyagala so bazibu nnyo ne bakwata nsiriŋŋanyi biki ne babiteeka mu bbomba ne babikuyisa emabega rectal feeding tokya y'amaanyi kyokka Geneva Convention tezikkiriza kati oba olaba amagye gaatandika okuba nga bakozesa drone ogenda okketa kati spy bafuna muntu wansi eyo ne bamusasula munauganda ng'ali mu UPDF tuketere mu UPDF naye oba okusindika owaabwe bituuka ne bibanga ebizibu airbase eya Rwanziki eri bwenyine ebitundu ebya buvanjuba mu state era nga eyo mu Ladaka awo helicopter we zisituka era nga China ezimbyewo network ya helipads esobozesa helicopter zino kola surveillance n'okusobola okusitula amagye ne zigaleeta ne zigalandingisa nti helicopter zisitula mangu amagye ne bajja ne bakiririra ku miguwa they drop down they drop ne bakkirira wansi ku miguwa amangu eddala era n'okuba piikinga zanguwa kuba zijja zikuba nga nabo abamu we bakuba ate ne bapiikinga ne bagenda kati olina ozekenneenya kuba zikola kye tuyita rapid deployment kati olina okuzekenneenya zirumba oba zirinda obeere nga oziwanulayo kyokka ng'okwetegeka okwo kukyagenda mu maaso nagambye tujjanga kuba tufolowinga buli wali obunkenke NSPAC enaabaawo tejja tusubwa tujja kuba tugitegeera kyokka mu mbeera eyo beerinako omulugube beerinako obutakkaanya amawanga agawerako manyi wano emikago we givaayo ne gikulaga nti singa wabaawo omukago gulemesa amawanga okulwanagana era giba mirungi nnyo okutaasa okulwanagana oba we baba bakulumba ggwe obako n'abalala bajja okulwanirako tofa wekka mu nkola ng'eyo bw'osanga nga bakuba omuntu weewammu nga naawe weeyongerako ng'olwana toba wekka kati bw'otunuulira amawanga agawerako India egenda kusindika amagye gaayo mu Russia mu kwegezaamu okw'amagye kyokka mu kwegezaamu okwo wagenda baayo amagye ga Pakistan n'amagye g'eggwanga erya China balina obunkenke n'eggwanga erya Pakistan balina obuzibu ensalosalo eza Kashmir India zonna azijjako obwannannyini oba autonome kati yezifuga n'ettaka liri wansi wa administration ya gavumenti ya India n'abagwira babeere expelled nga tebalina butuuze mu India ebyokuba ndi mu Pakistan ndi mu out abo balina obunkenke nabo China yakabawa worship empya jjo twalabye bagiwa Pakistan nga China esobola ogikozesa singa wabaawo omukago oba singa wabaawo okweŋŋanga ne India Pakistan ekolagana nnyo ne China kyokka ate China tekwatagana na India, India tekwatagana na Pakistan bonna bagenda kuba mu Russia mu kwegezaamu okw'amagye magye g'eggwanga erya India gagambye
tegajja kuzira kugenda kwegezaamu okwo, bagenda kusindikayo, we call it a tri-services contingent. Je lyaffe nga lirimu abantu ba mirundi esatu, mu bubondo bwa mirundi esatu, bajja kuba bapasonel 200 bajja kuba mu maserengeta ga Russia omwezi ogujja. Bagenda kwenyiga mu kyetuyita baziyita Kabzak 2020, kwegezaamu okwo okwa Kabzak 2020. Kitegeeza India ejja kuba esindika bapasonel officers abawerera ddala 160 okuva mu magye aga wansi, aga miso, agakye, ag'okutaka. Then esindika ebyo 40 abalala nga ba Air Force kugenda kubonga nnyonyi mu bwengula eyo, era ng'ejja kusindikayo ne ba naval officer 2 ba observinge aba bakwasaganya entalo ez'oku nnyanja, ez'oku mazzi. Okwegezaamu kuno kugenda kuba mu kifo ekiyitibwa Astrakhan, eno province ya Maserengeta ga Russia, era nga bamemba abali mu kibiina ekya Shanghai Cooperation ne Central Asia countries bajja kuba baparticipatinga. Era emabegangako India ebaddenga ereeta abantu baayo, amagye gabwe ne geenyigira mu kwegezaamu kuno, nga ne Pakistan gyeri ne China. Naye ng'era olaba wabaawo okuzalawa mu biseera bye babagamba okay, fena tukole kati paleedi, kuba Russia yekulemberamu enteekateeka eno. Ne bagamba kale kati tukole bwe tuti, babaamu okwejerega kubangangangayo eyo mpola. Era nga wano tusuubidde okulaba empisa enaaba etya, kubanga bonna bali mu mukago ogwo ogumanyikiddwa nga ogwa Shanghai Cooperation. Bwe tutunuulira omukago ogwa Shanghai Cooperation omupya eyakatandika ku nsonga eno, group yaba 5, it's a Shanghai 5 group yasookawo okutandikibwa mu 26 1996, Shanghai 5 kati ogifula Shanghai Cooperation ne bagiteekawo mu 2001, ekwasaganya ebintu bino wammanga ebyokwerinda ewamu, okwatagana mu byobufuzi n'okwatagana mu byenfuna, n'okwatagana mu byenfuna. Era nga Secretary General wa Shanghai Cooperation ye Vladimir Norov mu Russia, era nga official language za Shanghai Cooperation Russia na China, nga bano singa headquarters zaabwe ekyewunyisa ziri mu Beijing mu China, naye nga kasita olumbako eggwanga erimu ku gano agalimu, ekitegeeza gali gonna amalala gajja tegasobola kukkiriza oveeyo mubeere nga weŋŋanga munnaabwe ali nabo mu mukago. Ekitegeeza baba tebasobola kulekerera, baba tebasobola kulekerera munnaabwe yenna. Era nga balina ba council heads, tulinamu owa Pakistan Arifi, Kyrgyzstan yerinamu Sarum Bai Jenbokov, Tajikistan yerinamu Emomali Rahmon, Xi Jinping mu China, Vladimir Putin mu Russia, Ramnath Kovind mu India, Shavkat Mirziyoyev mu Azerbaijan, Kashim Jomati Tokayev okuva mu ggwanga erya Kazakhstan. Era bwe tutunuulira ba member state abatandika mulimu China, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan, kati mu 2015 Uzbekistan neyegattako ne India, Pakistan neyegattako nga 9 ogw'omukaaga 2017. Kati balina abalala be bayita ba observer states, nga bw'olaba Security Council ya UN kubaako ba permanent members, ne kubaako bali abalina veto wing power abatavaako ne bamemba abalala abalondebwa emabbali.
kati bayinako Afghanistan, kuliko Belarus, kuliko Iran, kuliko Mongolia, then ne baba ne ba dialogue partners abo bebateesaganya nabo babatondawo mu 28 mwe muli eggwanga erya Armenia, eggwanga erya Azerbaijan, eggwanga erya Cambodia, eggwanga erya Nepal, eggwanga erya Sri Lanka n'eggwanga erya Turkey. Turkey eyo bagireetamu mu nsonga ku summit yaliwo mu 2009 mu kifo ekya summit eya Yekaterinburg. Ne babaleetera Turkey ye memba wa NATO yekka nga boolaba mu NATO Turkey nga walimu omusiraamu yekka. Kati ne mu Shanghai Cooperation Turkey ye memba wa NATO yekka eyakkiriziganyizibwamu okuba mu kye bayita ne bamuwa status ey'okuteeseganya dialogue partner status mu Shanghai Cooperation Organization. Era nga Recep Erdogan yatandika okubaira nga ateesa oluvannyuma lw'okuba nga balemesa Turkey oyingira mu European Union membership candidates bagibajjako. Kati bo ne bagaka tugende mu Shanghai Cooperation mu mbeera bwetyo, era ne babeera nga batandika okwegatta okwo okuteesa mu mbeera zaabwe ngabo. So bakola ebintu bingi ebikolwa ebyamagye, era nga twalabako ku peace mission ze-2007 bamanyi nnyo okukola okwegezaamu okw'amaanyi. Mu myaka gya 2007 nga Xi Jinping akyali mukulembeze mu China, Vladimir Putin nga bwabali, Nursultan Nazarbayev ne Islam Karimov nga bagezaako okwekenneenya okutandika ebikwekweto ebya anti-terrorism, military cooperation, intelligence sharing, ebyo byonna babadde nga babikola. Kati era okwegezaamu okwo kujja kuba nga kugendera ddala mu maaso. Bayina ne kye bayita Shanghai Cooperation Organization Interbank Consortium, eyo nayo ekwasaganya okuteeka mu byokwerinda defenses n'okukulaakulanya enkulaakulana zaabwe ng'amawanga ago. Kati India ne China bonna bamemba muno. Katusuubire bwe banagenda mu kwegezaamu mu mwezi ogw'omwenda tekuleetewo bukuubagano bwe buti, naye obukuubagano buno bwe buti bubangawo mu bitongole, kubanga ne kati bwe tuli mu kwekenneenya America eyagala kuva mu Security Council eya UN kijja kuba kya tabu, kubanga eyagala kuyisaawo bongere sanctions ku Iran. Amawanga gali amalala gakola diiru ne Iran gagamba nedda, tetuyinza kusazaamu diiru eyo. Kati America egamba at least ffe Security Council tujja givaamu, kubanga bano bajja balemesa okulumba okuteeka sanctions ku Iran, bajja zivetowinga. Kati ebeeyeterawo ezaayo nga tericognize nga Security Council etegeze esobola ositula ennyonyi zaayo negenda nga America etegeze undermining United Nations. Kati ebibiina bino mubaamu oli ng'alina kyayagala ennyo ng'ate abalala bakimulemesa. Era enkubagana zino weeziri ne mu Greece ne Turkey tujja kuba tuziraba mu maaso eyo nga tugenda mu maaso ne programu yaffe ngenda kujja nga tugenda mu ggwanga lya China.